abalungi musibye mutya bassebo ne bannyabo mbeebaza mikwano mwebale kungoberera abeekuumidde ku channel yaffe mu likinga mu commentinga mu sharinga nsiimira ddala gwe nno abadde tannaba ku subscribinga nkusaba subscribinga kati koona ku kade buli video gye nteekayo osobola okugifuna mpozzi okubajjukiza tusoma obutabo bwaffe bwa Luganda obutabo buno bulimu ebinyuma bingi n'ebyokuyiga bingi ebyokuyiga abaffe tubyebuulirireko bituyambe mu bulamu bwaffe obwa bulijjo tutya bwe tugunjudde abaana baffe era tweyisizza tutya ne mu bannaffe mpozzi abayizi obutabo buno buli ku sirabaasi yammwe okuvya ddala ku siniya esooka okutuuka ku y'omukaaga mikwano museeyo omutima mujja kuganyulwamu nnyo mujjuke tusoma akatabo kaffe bwali butamanya twasembayo omuwandiisi ng'atugamba mu byafaayo twayiga ku bantu bangi abagezi abazira abalalu oba abasiru naye nga bonna baabeeranga bagwira nsonga ki era nayo twagala okugitegeera katutandikira awo mu byafaayo twayiga ku bantu bangi abagezi n'abazira era n'abalalu oba abasiru abaaliwo edda mu nsi z'abazungu gamba nga bano Julius Caesar, Nero, Paloto, Columbus, Napoleon, Henry VIII n'abalala. Kyokka, abantu abaali mu byafaayo bya Uganda be twayigako kumpi baali bagwira beereere nga bano. J.H. Speke, R. Barton, S. Baker, G. Gordon, H.M. Stanley, Bishop Arlington n'abalala. Twasoma ne ku baalubaale baabagwira nga bano. Zeus, Satani, Apollo, Agassi, Jupiter, Diana n'abalala. Ekyokusaalirwa tiwaali musomesa mugwira oba munnansi eyali asobola okubaako kyatubuulira ku bannansi abedda abaalina akalungi konna ke baakolera ensi yaabwe. Ani ayinza okunzikirizisa nti mu Uganda yaffe yonna okuva ekkalamojja okutuuka Emboga n'okuva mwakyoli okutuuka mu Kigezi n'okuva esesa okutuuka ebwamba timwabanga bagezi oba abazira oba abalalu oba abasiru betusaana okuyigako mu masomero timwali basawo abaawanga bannaabwe eddagala ne bawona abavumbula amaato agayitanga ku nnyanja ne ku migga baali baki abaayiiya okufukuta amatale okujjamu ebyuma ate n'okugaweesaamu ebyuma ng'embazzi enkumbi obusaale endege amafumu amalobo obwambe n'ebirala tibaabanga bannansi ba mu Uganda abavumbula ebyambalo ng'olubugo amaliba enveera n'ebirala si bannayuganda engoma entongooli n'ebivugo ebirala byaleetebwa bagwira ebifa ku baalubaale b'omu Uganda abasomesa baffe naddala bannansi tibaayagalanga kuwulira nga byogerwako so ng'enzikiriza ey'edda nayo yayambanga mu ngeri yaayo okuleeta emirembe mu bantu ne mu nsi ekibi ekirala kye nzijukira ekyatukolebwa mu ngeri etaali ŋŋenderere oba olw'obutamanya bwe butatusomesa bulungi nnimi zaffe ez'ekinnansi abasomesa baffe essira baalissanga ku nnimi z'abagwira n'ebitabo byonna bye twasomanga byabanga bya mu nnimi ezo omusomesa eyayagalanga okutusomesa ku lulimi olunnansi basomesa banne baamunyoomanga nti tamanyi luzungu kaakano ndabanga ffe abaakomya emisomo gyaffe okumpi tuli wabi nnyo kale mu luzungu twakoma ku good morning sa ate nga ne mu nnimi zaffe ez'ekinnansi tekuli lwe twakaza nze siikulimbye nti nnyinza okuwandiika empapula eziwera ekkumi ku kintu kyonna n'ekinyumisa mu lulimi olunnansi olw'omu Uganda omukulu w'essomero kye yalowooza kyali kituufu nti omulenzi amaze emyaka ebiri nga tasoma alisobola atya okuyita ebibuuzo eby'okuyingira mu JS2 ku nkomerero y'omwaka ebibuuzo nabigwa n'enkoona n'enywa abasomesa olw'okwagala nsigale nga mbasambira ku mupiira mu ssomero
baya galansome omwaka ogwokubiri mu JS1. Echo nze sakyagala, naye bwe nategeeza kutaata nga bwe njagala okuva mu ssomero n'ambuuza kye ngenda okukola. Bwe kyannema okumutegeeza n'ayogera ku nsimbi ze ennyingi ze nnali mmaze okwonoona, oluvannyuma nakkiriza okudda mu JS1. Okuddamu kwankola bulungi kubanga oluvannyuma nasenvula mpola ne ntuuka mu JS3 nga sisigadde mu kibiina kirala. Okuviira ddala lwe nayingira mu kakufu JSS, taata yakaluubirirwanga nnyo okunfunira ebisale by'essomero. Oluusi bangobanga mu ssomero ne mmaleeko ennaku eziweranga 3 ng'akyabinoonya. Mu lusoma olw'okusatu ebisale by'essomero lwe byayagala okuyungula taata amaziga, twali tusigazza omwezi gumu okubuuzibwa junior living examination ne bangoba lwa silinsi 12 ze nnali mmanjibwa. Bankuutira nti ebisale bwe sibireeta mu nnaku 3 sijja kubuuzibwa. Natebatteba mangu ne ntuuka eka, ebigambo ne mbitegeeza taata. Bwe yabiwulira n'atongojjera, yalowooleza ebbanga ttono n'aŋŋamba nti, katumale okulya ŋŋende wa munywanyi wange Kiyini ndabe oba ng'anaasobola okunnyamba. Olwamala okulya n'agenda ewa munywanyi we, yamalayo essaawa ng'emu n'akomawo ng'aliko n'akaseko ku matama. Bwe yamala okutuula n'ambalira silinzi 12 ze baali bansaba, ate nanyongerako n'endala 10 ez'okunnyamba. Essanyu lye nalina lyakirako ery'omwoki wa gonja. Waayitawo eddakiika nga 10 ne nsitula okudda mu ssomero. Nali nfuluma bwenti mu nnyumba nga ne mutabani wange Entambaazi ayingira n'omulenzi eyamuleeta ku kagaali. Bajja n'ebbaluwa omusomesa gye yawandiikira jjajjaabwe azaala nnyina. Jjajjaawe oyo gwe yabeeranga naye kubanga olwava ku mabeere ana n'afuna olubuto lw'omusajja omulala eyamutwalira ddala mu maka ge. Ntambaazi ye yayiiya eky'okumutwala mu ssomero. Mu kiseera ekyo yali mu primary 2 mu subgrade. Ebbaluwa gye yaleeta yali esoma bweti: nywedde malwa primary subgrade school 27th October 1951. Sebo oba nnyabo, nsindise gy'oli omulenzi oyo Ntambaazi omuwe siringi 4 tusobole okumuwa yunifoomu asasule n'ebbanja eryasigala ku bisale bya ttaamu ey'okubiri. Ntambaazi asoma bulungi, twagala adde mangu mu ssomero kubanga tumulinamu essuubi ddene. Lipoota ye eya ttaamu ey'okubiri yakulaga bwe yali ow'okubiri ku baana 36 abaali mu kibiina mw'asoma. D. Kabuye, omukulu w'essomero. Ku Ntambaazi kwe nalowooleza nti olugero olugamba nti embwa engizzi ezaala enkolya lwali lusaana lube n'oluluwakanya nga lugamba nti enkolya ezaala embwa engizzi. Kale nzaani eyazaala omwana omugezi? Mpozzi ng'amagezi gaali ga nnyina gwe nafiiriza omusomo ne mulekera okuba kireereese. Ebbaluwa bwe namala okugisomera taata n'ambuuza nti, Yakobo, ezo ensimbi ani anaaziwa? Namuddamu nga njagala nakukaaba nti, anti taata, nakwetondera dda nti ebisobyo ebyo byonna nabikola lwa butamanya. Bwe yalaba nga nzijjudde biyengeyenge ne yeekuba ekisenge n'ajjayo siringi 4 n'aziwa omulenzi eyaleeta Ntambaazi nga bw'amugamba nti, ensimbi ziizo muganda wange agenda asome, naye nsigadde neeyaguza lujjo. Singa nalina amagezi agamala
Kolo lwenandi tegedde ebimu ku bizibu ebiyinza okutuuka ku musomi yenna eyeekabawaza ng'akyali mu ssomero. Essuula ey'ekkumi. Akeediimo mu kakofu JSS. Abalungi, lwaki tetukoma wano we tunaatandikira? Mwebale nnyo, mwebalire ddala.